Leero mumanya celeb wo nkuleetedde Irene Namubiru, ng'ono muyimbi wano mu ggwanga erya Uganda, era nga tugenda kuba tumanya ebyo ebimukwatako, biki by'asobodde okuba nga akola mu music industry ey'eggwanga erya Uganda, wamu n'ebyo by'asobodde okuba nga afuna ko n'obugagga bwe. Nkwaniriza ku Falke Official, mukutu wokka ogenda okuba ng'oyita okumanya ebyo byonna ebikwata ku ba celeb bo ab'enjawulo wano mu ggwanga Uganda, ate era ne wabweru wa Uganda, naddala abo abazannyi b'ebyemizannyo oba ab'omupiira. Ate nga gwe anyumirwa firimu ez'ebina Uganda nga zizannyiddwa mu lulimi Oluganda, yes, beera nga osubscribinga wano oyongere okubeera nga nte onyumirwa nga bw'oyiga, kubanga kati saa zino kafirimu kaffe akaliko bakayita First Love, beera nga nte okanoonyaako. Kati nkugambye nkuleetedde Irene Namubiru, era nga tugenda kuba tumanya ebyo by'asobodde okubeera nga akola nga ye omuyimbi, wamu n'ebyo bye wanditaze okubeera nga omumanyako gwe omuwagizi we wamu naawe ayagala omu Ugandan music. Kati nkugambye Irene Namubiru, we tuba tutandikidde ku mannya ge, njagala okutegeeza nti amannya ge amatuufu ye Irene Gladys Namubiru, newankubadde nga amanyiddwa nga Irene Namubiru nga lyerinnya ery'oku stage. Mwana muwala ono oba mukyala mukulu ono yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 13, omwezi gwali gwa Desemba, omwaka gwali gwa 1981, nga wenkoledde vidiyo eno mu 2025 alina emyaka giri 43 egy'obukulu. Irene Namubiru yazaalibwa abazadde okwali omwami ayitibwa Mubiru Kitaka, ng'ono saa zino mugenzi, wamu ne maama we ayitibwa Justin Nannyanzi Namawejje, newankubadde nga ono maama we akyaliwo. Irene Namubiru agamba nti y'omu ku bantu bamaze emyaka kumpi egiwera ne11 nga tayogera naye. Era njagala okutegeeza nti Irene Namubiru ono amanyiddwa wano mu ggwanga erya Uganda, era ng'amanyiddwa nga vocalist, muwandiisi wa nnyimba, muyimbi, era nga ayimba mu nnimi okuli Oluzungu, Oluganda ko n'Olufalansa olutonotono, ate nga ekika kya music gwakuba mulimu afropop wamu ne band music. Bwe tuba tweyongedde maaso n'okumanya Irene Namubiru, njagala okutegeeza nti ono omwana nzaalwa ya Central Uganda, era nga tuba tugenze maaso n'okulaba agamu ku ago amasomero ge yasomerako, njagala okutegeeza nti yasomerako wali ku Bugema Advanced Secondary School wali mu disitulikiti ey'e Luweero, n'asomerako ku Namasagali College wali mu disitulikiti ey'e Kamuli, n'asomerako ku Airways Tourism and Hotel Institute, n'asomerako ku university eyitibwa Stendhal wali mu ggwanga erya Bufalansa, wamu ne Cavendish ng'eno esangibwa wano mu ggwanga erya Uganda. Bwe tudda ku love relationship oba relationship status, njagala okutegeeza nti Irene Namubiru ssaawa zino si mufumbo, wabula nga yali abaddeko mu bufumbo, era nga omwami we yali ayitibwa Frank Gairuzi Muriel, era nga ono omusajja nzaalwa ya Bufalansa, era nga njagala okutegeeza nti bano ababiri mu bufumbo bwabwe basobola okubeera nga nte bafuna abaana ab'obulenzi baali babiri. Wenkoledde vidiyo eno mu 2025 nga Irene Namubiru bbawe omutuufu aliko ssaawa zino tamanyiddwa bulungi, wabula nga njagala okutegeeza nti obulamu bwe obusinga abumalira wali mu ggwanga erya Bufalansa, newankubadde nga abantu abasinga okuba nga banyumirwa music we bali wano mu ggwanga erya Uganda. Era nga njagala okutegeeza nti Irene Namubiru ye nannyini kibiina oba organization eyitibwa Gather for Children, eno nga esangibwa wali mu bitundu eby'Emityana, era ng'eno yagitandikawo omwaka gwali gwa 2006 n'ekigendererwa eky'okuba nga ate eyamba abakyala abo abalabirira abaana abato, abakyala abazaala nga bakyali, wamu n'abo abantu abateesobola okulaba nga ate kibatuusaako obuyambi. Era nga njagala okutegeeza nti eno organization eya Gather for the Children etudde wali ku ttaka lye erisangibwa Emityana nga eri ku eka kumpi 7. Bwe tweyongerayo maaso ne Irene Namubiru, njagala okutegeeza nti ono y'omu ku bayimbi abazze basimattuka okufa, era nga njagala okutegeeza nti omwaka ogwa 2018 mwezi ogwa Novemba, ffenna tujjukira ekikangabwa ekyagwa mu Uganda ennaku z'omwezi nga 24 omwezi ogwa Novemba mu 2018, oluvannyuma olw'eryato eryamanyibwa nga erya Boat Cruise eryasobola okubeera nga nte lyakola akabenje ne lisobola okubeera nga nte kumpi abantu 30 abaafiirako. Njagala okutegeeza nti Irene Namubiru y'omu ku abo abantu abaali ku kabaga ako akaali kategekeddwa ku eryo eryato, n'asobola okubeera nga nteera, era y'omu ku abo abantu abaasobola okuba nga basimatuka. Kati bwe tweyongerayo maaso n'olugendo olw'okuyimba oba Irene Namubiru atandika ddi okuyimba, njagala okutegeeza nti omwaka gwali gwa 1995 watu nasobola okubeera nga nte Irene Namubiru atandika okuyimba, newankubadde nga okuyimba yali yakufuna ddala ddala nga akyali mu kusoma era nga akyali mwana muto. Bwatyo yasobola okubeera nga nte ekirooto kye eky'okufuuka omuyimbi ow'amaanyi kyatuukirira omwaka gwali gwa 1995, oluvannyuma lw'okusisinkana group y'aba DJ wamu n'abo abaali ba rapper okwali DJ Mese wamu ne Ragadi, n'asobola okubeera nga nte yeeyunga mu group eyali eyitibwa The Homies, era n'asobola okubeera nga nte group eyo yamuyambako okuta ennyimba omwali Bamusakata, Mukwano and Mukyala Tokaaba, era nga zino ennyimba zonna zaafuluma omwaka ogwo gwa 1995, newankubadde ng'ate akayimba ke yasooka okufulumya nga single ye kaali kayitibwa Learn to Say Goodbye, era nga kano nako kasobola okubeera nga kagattibwa ku eyo album okwali ennyimba nga Bamusakata, Mukwano, Mukyala Tokaaba. Nsaba. Mu mwaka ogwa 1999 bwatyo Irene Namubiru yasobola okuba nga nte asisinkana Juliana Kanyomozi, era nga bano baali basomerako mu ssomero lye limu erya Namasagali College, ne basobola okuba nga nte bafomingawo ekibiina ekyali kikuba R&B, bwe batyo basobola okubeera nga nte bakiwa erinnya erya IJ. Era nga njagala okutegeeza nti bano bagenda mu maaso nga bakuba omuziki ne basobola okubeera nga nte mu nnyimba ze baafulumya naddala omwaka ogwa 2000 mwalimu okuta ennyimba 7 nga ziri ku alubamu emu, era nga kwezi ennyimba kwaliko akayimba akayitibwa Wait, bwe batyo ne basobola okuba nga baddamu ne bakakola ne remix nga bali ne Steve Jean, ne kubako akayimba akayitibwa Good Enough, Mwana, Emirimu, wamu n'akalala akayitibwa Two to Make It True. Era nga zino ennyimba zaabayambako okubeera nga nte zibatunda n'okubawa erinnya, era ne zisobola okubeera nga zaakolera naddala bulungi nnyo ku marediyo mu ggwanga erya Uganda omwaka ogwo ogwa 2000. Oluvannyuma lw'okuba nga bamaze okuba nga nte bata alubamu eyo, bwatyo Irene Namubiru yasobola okubeera nga nte ava mu ggwanga erya Uganda n'agenda mu ggwanga erya France, era nga kino kyaviirako ekibiina kyabwe ekya IJ okuba nga nte kyayawukanamu, ne basobola okubeera nga engeri gye baali nga tebasobola kubeera wonna, omuziki gwali tegukyasobola kubeera nga nte gutambula nga bwe baali bagupulaninze. Newankubadde ng'abantu baavaayo ne bagamba nti enjawukana y'abano buli omu yali alina ky'agimanyiiko era nga group teyayawukana mu mbeera nnungi, wabula buli omu yavaayo n'abeera nga nte bino abyegaana, newankubadde nga nte group teyaddamu kubeera nga nte eddamu, newankubadde baali bazzeemu okuba nga buli omu ali mu ggwanga erya Uganda. Omwaka ogwa 2006 Irene Namubiru yasobola okubeera nga nte avaayo n'akola collabo n'omuyimbi ayitibwa Bebe Cool, era nga bano basisinkana mu nnyimba okwali Simbaraara wamu ne Lwaki Onzannyirako, wabula nga nte success ye oba okufuuka ow'enjawulo kyajja mu mwaka gwali gwa 2006 oluvannyuma lw'okuvaayo n'abeera nga nte ata alubamu eyali eyitibwa Nkuweeki, era nga ogwo omwaka ogwa 2016 alubamu eyo yafuukira ddala ekizibu mu ggwanga erya Uganda. Abantu bangi baagyettanira nnyo era ne batandika okubeera nga nte ennyimba buli lumu olwaliko baalufuula olw'ensonga mu matu gaabwe, nga kwezi ennyimba ezaali ku eyo alubamu eya Nkuweeki kwaliko Yoono, Lwaki, Bonna Obasinga, Begombeko, Birowoozo, era nga zino ennyimba zaafuula Irene Namubiru omuyimbi ow'enjawulo mu ggwanga Uganda ko ne mu music industry eya Uganda, era nga zamuleetera n'okubeera nga nte anominatingibwa mu awards ez'enjawulo ko n'okuba nga nte yawunzika ezisinga aziwangudde. Era nga tugenda maaso n'okweyongerayo ne mwana muwala ono Irene Namubiru, njagala okutegeeza nti y'omu ku bayimbi abazze nga bayita mu kusoomoozebwa okw'amaanyi, era nga ffenna tusobola okubeera nga tujjukira olunaku lwe yakwatibwa mu ggwanga erya Japan ku bintu ebyali byekuusa mu kukukusa enjaga, era nga ennaku z'omwezi zaali 3 omwaka gwali gwa 2013. Bwatyo yasobola okubeera nga yali alina konsati mu ggwanga erya Japan, wabula ate n'asobola okubeera nga nte bwatyo teyasobola kubanga konsati agituukako oluvannyuma lw'okukwatibwa mu kibuga ekya Tokyo wali mu Japan, nga agambibwa nti yalina enjaga eyali ekukusiddwa nga bayita mu mugugu gwe. Bwatyo n'asobola okubeera nga nte poliisi yamukwata asobole okubeera nga nte anoonyezebwako, era nga konsati yasobola okuba nga nte eyimirizibwa, wabula Irene Namubiru yasobola okubeera nga nte aye emisango agyegaana paka ku nnaku z'omwezi nga 24 omwezi ogwokutaano omwaka ogwennyini ogwa 2013 kkooti bwe yavaayo n'ebeera nga nte egamba nti Irene Namubiru okusinziira ku kunoonyerezebwa okwakolebwa kyazuulibwa nti yali talina musango gwonna ku kukukusa biragalalagala ebyamukwatibwa nabyo mu migugu gye yali atambudde nagyo. Bwe tweyongera mu maaso n'okumanya ezo ennyimba za Irene Namubiru ezizze nga zikwata abantu omubabiro wamu n'okubeera nga nte zinyumidde bangi era nga nakati bangi bakyaziwoomerwa, ku ezo ennyimba kuliko oluyimba oluyitibwa Yoono, Gutojjera, Kawoowo, Nze Naawe, This Year, Temperature, Lwaki Onzannyirako, Addicted, Ofuuse Oluyimba, Mundeke Neecakalire, Mpulira, Talanta, Osindisa Sitamye, Nikikuwona wamu n'ennyimba endala ez'enjawulo. Ate nga bwe tweyongerayo mu maaso n'okulaba ezo awards zazze nga afuna nga asinziira ku kukuba omuziki omulungi Bannayuganda ne basiima. Ku ezo awards ez'enjawulo kuliko award eya Best Female Artist and Best R&B Song of the Year mu mwaka ogwa 2006, wamu ne award eya Best Female Artist mu Buzz Magazine Award mu mwaka ogwa 2007, award eya Best Collaboration Diva Award mu mwaka ogwa 2009, wamu ne awards endala ez'enjawulo zazze nga awangula nga ye omuyimbi ng'ayita mu muziki omulungi gwakubye Bannayuganda. Ate nga bwe tweyongerayo maaso n'okulaba ebyobugagga bya Irene Namubiru, njagala okutegeeza nti wenkoledde vidiyo eno mu 2025 nga Irene Namubiru y'omu ku bayimbi abakyala wano mu ggwanga erya Uganda balina kye beekoleddewo mu nsonga eyo ey'akasente, era nga oba ogasse ebyobugagga bye bikubisibwamu emitwalo 269 mu nsimbi eza ddoola, era nga bye byobugagga bye mu mwaka guno ogwa 2025 nga zino azze azze nga azifuna ng'ayita mu kutunda ennyimba, okupafominga mu bivvulu eby'enjawulo wamu ne endorsements ez'enjawulo ye zafuna nga omuyimbi. Sigenda kuba nga nsukkawo ne Irene Namubiru okujjako okubeera nga nkutegeeza nti gwe yasubscribinga edda weebale, ate gwe atanaba kuba nga osubscribinga subscribinga ku lw'okutuusaako ebyo ebikwata ku baserebu bo wano mu ggwanga Uganda ko ne wabweru wa Uganda wamu ne firimu ezizanyiddwa mu lulimi Oluganda. Onawo Mukama Katonda akunkuumire, tusinkane mu vidiyo eddako. Bye bye.